mwabale kwe kuumira kumu kutugwa Uganda ni lifestyle la manya sega wa mudashiti katika akati mwona angi umaka guneno ibifuru minji nye bigendo kubei lao atila bayimbi banji nyo abaiti sete sokola concerts anomu wako uja angakuta andika mwivuru ebite kete kedua okubei lao masa ukuliko echa fik famaika kuliko echa Lydia Jasmine ne kubera ko echa Maureen Nantume waluo echivuru echa Zawi chilea ukuselena mtu walo kumineta nabana akera na abidi ne tebo jezili waluo echa King Saha ne wabera o echa Aziza Zion mu November nebi la labinji. So jine miezi jabivu aba imbi beyonge dokubo muziki sawa zineno muimbi asobolo marako mwaka nga imbi nyimba tano mwaka kumunga kubidemu nyimba tano. So kati music industry ina competition ni enja ulo mwatu simanyo banda mumujiraba mbule mtu anonya waitirawo abantu bali kubunkenke bayimba nga manyinti encha nyinzo okutabira ko olina agamba guno nyinzo obutagumala ako katika nguko kanenu nule kanzijayo chenzijayo ne kaloka sita na yai nayo ekivulu kale kwe gamba ebivulu bingi nyo abenye bateka teka ne fe banayoga na faba teke doko wawagira na wasoro kubera nga bafuna ekigulira magare diba Jacobo mutuze oyonono mea weye unamwaya na hivye bicha agende la dada maso onarabika mpala nai no mwa medidi samsuza atena wa kukakana banano nobali baanfa mfebi selabia babigirea vayo na agama antine mkulonda kenzo ya mwa milioni tano wedu ukitege razi miyambe kumo kampeini ne mchisela chineno biagena maso na ukube langa mkonjira nebi agena maso n'okubeera nga amwogerako ndabira ddala nga mwattu tebiwoomya nakabululu mu mbeera bweti alaga nti nno alina ensonga ze lwaki tazannya music wadde Kenzo jukira Jacobo mutuuze akola awo ku Dembe FM ate ezimu ku program zaakola mulimu omuziki balina oprogramu gye bakola oregulo yene DJ Sinia Bina abalala anaye alagira ddala nti temujja mukaka kuzanya music we tajja muzanya yeye yetegerere yesalirawo mu mbeera yemu bwe tugendako owa bantu banene ababiri okuli Prima Kadash ono wo Sania kosa ne Geosteady anono bano enkolagana yawe yewuunyisa. Geosteady alaga ya movinga on n'omuwala omulala ne Prima n'alaga nti atambuza obulamu bwe ne bugenda ddala mu maaso naye odda kusaide ne business balagira ddala bakyakwataganira ddala kati weebuuze singa gwe abadde girlfriend wa Geosteady mu mutima gwo waalibadde owulira otya n'olaba mama so oba mama so ngali ne tata so mbo bali mu promoting a project mbo Prima sobola okufuna akasente akasobola okulabirira abaana ate nga Geosteady naye musajja akola okusobola okulabirira abaana kale bakomekkerera nga obalaba bali bonna bali ku kivulu bali bonna ne Geosteady nakola ekivulu n'omukyala najja okumusupporting kale kwe gamba olabira ddala nga waliwo ka chemistry akatategeerekeka Saawa Yona twaliddamu ne tuwulira nti bano ababiri baddinganye era bali bonna Geosteady yasiramuka kati wabanga oli yamwongerako nga ake eyokubiri ffe ekyo tetujja kigaana naye nga bwe kiba kya ttiimu bbuba ekyamazima toyinza kulaba mwami wo ng'ali neyali mukyala we ate n'amuzaalira abaana babiri nga bakyatambula bonna bakyakwatagana bulungi nnyo weebati omanyi waliwo enkolagana gy'ogamba nti munnange mpeereza abaana bajje babeerewo naye enkolagana munnange erimu n'omwami okwesitukira
yino bifananyi yino kino neeba yeraliikiriza. Bakola akayimba sembera eyo nayo bagamba nti yali project, naye ne bagenda maso n'okubanga bakolamu n'ekivulu ekya Dine with Geosteady amunange era Prima ngalagira ddala lyawo ku mwanjo. So olweyo lukadde lwe lumanya obusonda n'entamu mwe oli ofumbira kifuuka kitamu. Katulinde naye omwaka ogujja twandiwulira nti bano ababiri baddinganye. Wakategeera nze Sigawa Murishiti.